bannange, katugendeko saidi zeyo ebulinga mu district eyewakiso. Eno waliwo omukyala agenze maso n'okubeera nga yeekubira enduulu mu b'obuyinza nga ye Angela Baziba, myaka 6 egy'obukulu. Omukyala ono agamba nti omusumba amanyikiddwa nga Pastor Alex Bugingo ng'era asumba ekkanisa eya Bulenga Miracle Center yagenda maso n'okubeera ng'apangisa abantu abamubba n'okutuuka okumuleeta ebisago ku magulu. Mu mbeera bw'eti, abalala bagenda maso n'okubeera nga bakwatibwa kuliko Sharon Namutebi onono nga mwana we, Tribe Katumba ono nga yamyuka defense saidi zeyo ebulenga B, Kosane Ashraf Chibedi onono nga mutuuze. Era omusango gwabwe gwateekebwa ku file number CRB 290223. Kati omusumba ono agamba nti baneeno bagenda maso n'okubeera nga be bamu kubaakuliramu ekikwekweto eky'okumenya ekkanisa ye. Era agamba nti ajja batwala mu kkooti esobole okubeera ng'esala amazima. Wabula ye ssentebe omukyala Sarah Karule yagezezaako okugamba nti bano baalabibwa nga emmotoka drone USZ 856A ebayingiza era ne babuzaawo bagenda okunoonyereza nga bali ku poliisi eyewakiso. Wabula yo omusumba agamba nti bano be bamu kubagenda maso n'okubeera nga babba ebintu bye eby'omukyaki era nti defense omwami Tribe Katumba yakulemberamu abatuuze abajja okukola effujjo ku kkanisa ye. N'agamba nti nno Ashraf Chibedi era nti ono y'omu kubasangibwa n'essaawa ng'ate essaawa eyo bye bimu ku bintu ebyabula mu kkanisa. Kale mu mbeera bw'eti, omukyala Angela Baziba 6 egy'obukulu alajana agamba asaba buyambi olw'ensonga nti omusumba akyamutiisatiisa. Omusumba agamba yalina enkolagana ey'amaanyi ne jeno muhoozi era nti tayinza kukwatibwako era agenda maso n'okubeera ng'abatiisatiisa kati basaba buyambi mu mbeera bw'etyo. Nze Segawa Mulishidi.